atanafuna kitabo kya swala jangu wano wendi tukigabira ku 15 tugaba bugabi tebatonda yirimu. Barakallahu fiik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد أتين لزبو واجتيب الله سبحانه وتعالى تمغير جل جلاله السوكسا سنميرين بكو اجتيب محمد صلى الله عليه وسلم twebaza bakadde baffe enteekateeka ennungi efaananako bweti. Twebaza n'abayambyeko okwongera okuzimba ennyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kyonna kyoteekayo ku nnyumba ya Allah butereevu oyingira mu hadithi ya Uthman ibn Affan yasomera basahaba. Jukira bwe yali agaziya omuzikiti gw'e Madina mulimu abaakiraba mu mbeera endala kyeyava yesembesa hadithi eyo, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Ekituufu kyonna kyoba okoze ne bakuba kusiiga ku langi mu muzikiti asiringi ng'eyo kugitereeza kusereka wadde omuzimbo gubaddewo kuleeta misaalo oyingiramu abo abazimbye ennyumba ya Allah tabaraka wa ta'ala. Omusomo gwaffe insha Allah Sheikh Juma simanyi dakika tulina mmeka ndabe engeri gye ngufunzaamu dakika 4 insha Allah. Tugenda kulaba okukwasibwa ebitabo byaffe ku lunaku lw'enkomerero. Ebitabo byaffe bye twakola kuno ku nsi bigenda kutukwasibwa yawma al-qiyama. Muntu wamala okufa kitabo kye kizingibwako, byonna bye tukola biwandiikibwa. Allah yatugamba mu suratul Isra, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura ikra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Buli muntu yenna mu nsingo wano bamuteekerawo batukayitinga ka tape recorder akalikodingibwako buli kyonna kyokola kyenkola kyetukola. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi. Kajja kujibwa yawma alqiyama nga kiringa kitabo oba giyite file. Omuntu bamugambe iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Lumba kimukwase tugenda laba enkwasa yabyo bantu engeri gye bagenda okubikwatamu. Wallahu almusta'an. Allah kyagamba wa idha suhufu nushirat, bigenda kubikulwa bijibweyo. Bw'omala okufa bwenfa omulala bwafa ebitabo bizingibwako emirimu gyaffe gikomaawo. Malakul mauti bwejja, malaku al mauti bwejja ne kujjamu omwoyo, kuba malayika eryemu ejjamu emyoyo. Emyoyo zonna mu nsi yonna buli yenna afa malayika emujjamu omwoyo eri eki gye bayita malaku al mauti. Tebagiyita walumbe eyo nsobi ntero giwulya ne ku bituuti abaga nti malayika wa tetulina ffe malayika gye tuyita walumbe. Era aboogera ekyo balina halal obukendevu bunene mu iman
kuba empagi z'obukkiriza omukaaga tulinamu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Empaji ey'okubiri kukkiriza malayika za Allah. Mukkiriza malayika za Allah tulina malayika Allah zeyatubuulirako amannya gaazo tulina okugakkiriza enda tetuzimanyi wama ya'lamu junuuda rabbika illahu teri amanyi jerya malayika za Allah ziri mmeka naye waliwo zeyatubuulirako Jibrilu tugimanyi Mikail muzo mulimu ne malayika eyitibwa malakul mauti nga Allah bwe yagiyita mu suratu sajida qul yatawaffakum malakul mauti watu bwe yagiyita teriyo hadithi neweba nafu nga nabbi agiyita walumbe era ffe ebyo ebya walumbe tetubikkiriza bal okubikkiriza bukafiiri oba oviridde ddala mu busiraamu oga nti ali awo ttanda era egyo asinzira najja n'atigomya abaana bannambi n'ekintu asinzira awo ttanda najja ngatta abantu oba n'ab'e China avaawo ttanda n'agenda nabo n'abatta. Kati enzikirize egamba nti atwala emyoyo ye walumbe enzikirize emenyawo obusiraamu toba musiraamu. Ntegereka bulungi ab'ebitiibwa ebyo babisomesa n'abaana wansi eno mu SST primary ebyo bawe bali ba teacher bakikiwale bayinza otukakasa ku ekyo babisomesa eno abaana wansi n'ebyo byonoonera ddala enzikiriza. Mu malayika ze tulina tetulinayo gye bayita walumbe. Mubimu kubinyweza okukkiriza zi malayika al-imanu bil malaika kwe kukkiriza amannya gaazo zetwategeerako Allah ze yatugamba subhanahu wa ta'ala. Kati muzo tetulinamu gye bayita walumbe. Ensonga etegerekese bulungi tero Julia matu nga boogera ku malayika ey'okufa eyitibwa malakul mauti so teyitibwa malayika walumbe tetugirinaayo bal ebyokubikkiriza nti jeeri oba okaafuwadde nga bwolaba babeera mu nnyimbe ne bakola emikolo bidala ne babiteekawo ng'ekibaleese kwabya walumbe oyo bamwabya baleme kuddamu kufa era emikolo gikolebwa ne bakwata byonna byonna amafumu akibagezaho okukola ki bamwabya baleme kuddamu kufa. Abo bwe batyo abalina enzikiriza eyo tebalina mugabo gwonna mu ddiini ya busiraamu. Nasalullah assalaama. Kati malakul mauti bwejja nekujjamu omwoyo ekitabo kino byonna ebiwandiiko byetukola kibikkibwako olunaku lw'enkomero bwe lunaatuuka Allah atugamba subhanahu wa ta'ala mu suratu takwir wa idha suhufu nusharat ekigambo nusharat kwe kuba nti bibikkulwa nga mu hadithi eri eya ekyafaayo ky'abayudaaya bali bwe bajja ewa nabbi okubalamula ne babikka n'abagaafa atawu bitawurati fanasharuha ne baleeta tawurati ne bagibikkula nasharuha. Kati wa idha suhufu nusharati bitabo bigenda kubikkula bijjibwe buli omu ekitabo kye era ebitabo bwe binagibwayo akakaseera nga sinnakatuukako omukkiriza bwakitegeera nti ebyo gyebiri yeteekateeka ng'akyali wano ku nsi. Bwekiwulira nti waliwo ekiseera ekyokugyayo ebitabo ku byonna bye tukola oteekateeka wano ku nsi. Waliwo mizaani zino ezipima ku ngendo zino ennene. Kati wano we tuba tugambye Masaka Road eruka yaawe mizaani ezo abasajja abavuga ebimotoka bano matooke amanda balina kilo ze batalina sukka si bwe guli. Kati yeetereeza amanya maaso awo waliwo mizaani kilo zino mpitawo eziriko akuba nti ekyo ekyokulabirako era kya wansi kuba mizaani zino ez'ensi zirimu obulyaza amaanyi asobola okuba nga munene abaavu bayita babaavu ajja olusika ne wataba abaavu nnyo bwajja nga akutte ebizike nga 5 afanda ali awo n'amuzza ebbali n'amukwatako mu ngalo n'ayitawo
mu mbeera eyo. Naye ate minzaani gye twogerako eya Allah subhanahu wa ta'ala kuba minzaani ya mazima era okugiwakanya bukafiiri. bwe bagamba minzaani eyo egenda okupimibwako emirimu, ago masala we gali banapima mirimu bantu oba byonna, ago masala we gali sigenjagala, naye ya mazima. Bal bimathaqili dharra, epima n'akanyunkuuli akatono. Leero minzaani zaffe zino ez'ensi bw'oba ne kilo ya sukaali nga mugitaddeko ne bajjako nkayite kaweke, akaweke kasukaali tuyinza okukayita akaweke, minzaani erina kyekyokako? Terina kyekyokako. Naye ya Allah kaako ekapima, akekapima. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. bigenda kubalibwa bwe tweteekerateekera minzaani zino ez'ensi. Kiba kya bulyaza amaanyi obuteeteekerateekera minzaani eyo, ate nga yo teriiko nti oba eriko okugulirira nti biyinza okugira eno nozza ebbali Jibriru omugawo waayo embeere la, tekisoboka, tekisoboka ekyo. Era ekyo kyakuyiga kinene. Abamu kuwamanya abavunula ekitabo kya Imaamu al-Bukhari kye bayita Sahihu al-Bukhari baleeta ekyokuyiga ekyo ne bagamba y'ensonga lwaki Imaamu al-Bukhari yafundikira ne hadithi eno eya minzaani mu kitabo kye ekirina ahadithi ezisukka mu 7. Yatandika ne hadithi ya Abdullah ya Umar ibn al-Khattab, fenna gye tumanyi innama al-a'malu binniyati, ye hadithi gye yatandika nayo Imaamu al-Bukhari. Bwe yali akimaliriza ekitabo kye mu ahadithi ezo ennyingi zonna ennungi entuufu, yawumbawumba ne hadithi ya Abu Huraira, nabbi gye yagamba alayhi salatu wassalam, kalimatani, tugimanyi fenna kalimatani, ebigambo bimeka? 2. Ani agimanyi? Sheikh waliwo ebitabo baguze nga 3 twali biwadde akitubuulira ekintu ekyo nga hadithi eyo eri nasimu walimu inshallah la Sheikh goli walimu sewo jagala n'oli mwalimu. Naam, toli mwalimu. Naam, jitusomere hadithi eyo ntuufu Imaamu al-Bukhari gye yafundikira nayo ekitabo kye as-Sahih. Naam, naam, sallallahu alayhi wa sallam. نعم، كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. جزاك الله خيرا. حديث أبو خاين مسلم شيخ تجموه إن شاء الله. موالبو kati eyo hadithi Imaamu al-Bukhari gye yafundikira nayo ekitabo kino, abamanyi bangi babuuza lwaki gye yafundikira nayo ate nga yatandika n'eri y'emirimu niya zaffe Allah azitunuulira. Abamu kubavuuniza abaani ne bagamba nti Allah atunya emitima gyaffe gino bye tukola, emirimu gyaffe, naye tumanye gye bigenda okuggwera nga bye tukola biri ku ki? Ku mizaani. Kyeva yafundikira ne hadithi eyo bigambo ebyo 2, khafifatani ala lisani, biwawufu kuki? Ku lulimi, thaqilatani fil mizan, ng'ate bizito ku mizaani eyo. Eyo tugambye ey'amazima, habibatani ila rahmani, omusaasizi Allah byagala nnyo. Ebyo byogera wonna buli woba otambula oli mu kkubo, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Neoba nti eyo mizaani gyeri amazima. Bwe tulaba mizaani zino ez'ensi abantu obale bwe beeraliikirira amanyi ngenda kukola ki?
kupimwa mizani gyeri maaso eyo neyetereza bino mbiyisaawo kati naffe maaso ga Allah waliyo mizani mirimu gyaffe gigenda kupimwa tulina kwetegeka nga tukyali wano ab'ebitiibwa watazawwadu fa inna khayra zadi attaqwa entanda esinga gyetugenda nayo maaso ga Allah kumutya kutereeza tawhidi notereza nolaba nti mpitawo nayitawo bwe tunatuukaawo ku mizaani eyo kukubalwa okwo nayitawo muno mu nsi barakallahu fikum bwe tuba n'eŋŋendo twegendereza kuno ku nsi abaali batambuddeko ku ŋŋendo ate bwe zijja nga za nnyonyi tweteekateeka muntu nakimanya nti nina okutambula ne kino passport weri visa ebirala ennaku zino bino ebyazze vaccination certificate n'ebirala ebigendera okwo yerobooko bamwagala nina okuyitawo nabyo tweteekateeka okumala ekiseera mu ŋŋendo ezo ng'ate oluusi olwo olugendo luyinza obutabaawo omala okweteekateeka bwotyo ne baga nti ebisayi babigadde tewali kufuluma olugendo ne lutabaawo naye olugendo lwaffe okugenda eri Allah gyeruli teruliiko nti waliwo ebiyinza okugira nti ate covid yazze olugendo baluyimiriza temukyagenze ffenna tugenda mu lugendo olwo zino ez'ensi tweteekateeka oli bwamanya nti waliwo ekiyinza omulemesa alwana okukijjamu abamu baba bagenda ne keesi ezo bazeetegereza temuli mu njaga yinza oba wagiwumuzzaako awo newabawo olugendo ne lufa bwe lutyo yegendereza waliwo byajjamu mathalani zino ziyita waggulu mu nnyonyi handi luggage tolinamu wadde akagirita tebayisa waggulu olinamu obwenjala nairokata tebulimu bonna tebuyita waggulu yegendereza akasawa kakebera bulungi handi luggage ketuyisa waggulu bayinza obutanzikiriza buli kimu alabe nga kivaamu ayitewo buki mu safari yaffe gye tugendamu ewa Allah waliwo ebitakkirizibwa byolina okwetereza wano bw'otuuka eri zo zino n'eŋŋendo ez'ensi basobola n'okuzza ne bagaddayo otereze obugirita obugyemu ne bunairokati obugyemu bayinza okuzza obikole ki naye ate wa Allah bw'onaatuukayo tebagenda kukuzza nti ddayo walina ekibbo ky'abalongo wansi w'ekitanda okyokye omalodde la bw'omala otuukayo nga wali okirina wallahi biba byonoonese olugendo lwetugendamu lwetaaga okwetereza ffenna tweteeketeeke nga bwe tweteekerateekera eŋŋendo zino ng'ate zo ziyinza n'obutabaawo dwe luno lulina okubaawo akyalina mu kiwato nga mukyalimu ebirimu kaba kaseera kano kennyini okuteekateeka biveemu nga bukyali mu nnyumba bwoddayo n'otuula mu bumooli nga mukyalimu ebirimu akaseera kaweddeyo olugendo lutuuse essaawa yonna luyinza okuba nga nalwaleero terulinga nno zino ez'ensi nti nnaku za mwezi bwezi titugenda la ssaawa yonna ddo lutuuka olugendo olwo lwetwolekedde lwetaaga okulweteekerateekera mu nneteekateeka eyo ennungi tawhidi Allah gwatwagaza nga mutuufu olugendo olwo omuntu wayabye olumbe tayinza kuyisibwawo tebamuyisaawo ennyimba ezimulabye ez'Abaganda nebabambaza embugo mukwase n'effumu alamule nga bajjajja bwe baalamulanga subhanallah Allah tusasire bizze ne ku mizikiti baalaga omuzikiti awo ekiwaatule seeka nga bamukwasiza oba erinnya yalyani awo saalongaani ku muzikiti kwe baakolera emikolo egyo ne bamwambaza embugo ne balaamirizaawo ne busaasaana ku mikuto nga balina ku nnyumba ya Allah kwe bakolera ebyo akyali mu mikolo egyo weteeketeeke safaari gye tugendamu ebyo togenda yitawo wallahi ne babitayirira abo babuze nagamba nti bagitayirira balufuulemu edduwa abo bannabbidaa abo bwe bate bataddemu byabuwangwa nga temuliye nga bagamba nti dduwa tetubajja mu busiraamu abo tebaba bakafiiri baba bannabbidaa lwakuba tutya mpola mpola bidaa zimaliza zikusudde mu shiriki
naye bali abakolera ddala olw'abaganda oyo aba mukafiiri aba mukafiiri yennyini talina mugabo gwonna mu busiraamu ne waba tagyako nkofiira ye ng'eryoko yanywera tevaako naye nga alina emikolo egyo sheekhe taba na mugabo gwonna mu ddiini yabuki ya busiraamu babeera mu sheekhe ng'ate omulaba akulaga ekkanzu ye tagivaamu n'agiwaana nekanzu ogiraba yava makka twakole twagijja eno n'eno baba beewaanira mu busiraamu awo subhanallah naye bamuteekako be bano bannaayi bwe bati wuuna embugo ali mu nkofiira ebulungi tevaako be bano boosa tevaako naye nga wallahi nkuza mu muliro zino ne babambaza embugo ne babatikkirawo ebitiibwa nasalullah salaama Allah atusaasire babujahali ebyo baali tebasobola kubikola babujahali era abujahali n'asanga oyo n'ekikofiira ekyo asobola omukuba engolo oba empi abujahali kuba abujahali nabbi bwe yabagamba okusiramuka ne bagaana nga bakimanyi nti bw'asiramuka n'atola shahada tayinza kudda mu mikolo egyo alina kuba ku buki naye kati abujahali aba bayinza obbeewuunya bagamba basiraamu ate negiri emikolo tebagikola ki tebagita kati bw'atakuba abo abujahali abagamba nti basira kuba ayinza n'obbeewuunya busiraamu kyo bwe mwogera ye yakitegera bw'ogamba la ilaha illallah biri byonna olina kubita bwe baali ba abujahali abo naye leero bangi nga bayinza okwogera ne ku abujahali ne yeesooza naye nga wallahi mubi nnyo n'okusinga abujahali Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ekyo yakitangazaako nnyo mu kitabo kye Kashfu Shubuhati ne mu Al-Qawaid Al-Arba ng'ayogera ku bushiriku bwa leero alaga nti babi nnyo n'okusinga abashiriku bali abakulembera babi nnyo n'okusinga abashiriku bali abakulembera babanga ne shiriki waabwe naye tebaatuuka ku ddala ly'abano kati abujahali ekyokulabira ku senga omubuuza ani atta yakugamba nga atya Allah bumuuza yatonda eggulu n'ensi ani atta awa obulamu Allah naye kati abo bwebabuuza atta walumbe kuba balina okumwabya baleme kuddamu kufa gwe mukolo ogwo bamwabya baleme kuddamu kufa ab'ebitiibwa bakkiriza olugendo lwe tugendamu tweteeketeeke barakallahu fiikum tulongoose ekiyitibwa enzikiriza ebbanga lyonna tufeeyo nnyo okwekyekinga embeera gye ndiko ntuufu yeeyo Allah gy'ayagala subhanahu wa ta'ala bwe kiba tekiteredde bigenda kutwonoonekera ebitabo bino bwe bimala okuggalwa nga tuvudde mu bulamu bw'ensi eno tutereezezza tusaba Allah tuteeke mu abo abalala boonoonye gigenda kuba emiteeko ebiri ku lunaku lw'enkomerero qismun omuteeko ogusooka kugenda kukwasibwa bagenda kukwasibwa ebitabo byabwe mu mikono egya ddyo abo bagenda kusanyuka olusanyuka tolulabangako abo bagenda kusanyuka olusanyuka wali olabye ku ssanyu mu bulamu bw'ensi buno n'olaba n'abasanyuka naye bano akusanyuka kuno tokulabangako okwabano okw'omuteeko guno ogusooka tokulabangako omuteeko ogwokubiri bo bagenda kwasa ebitabo byabwe mu mikono egya kkono mabegawo emigongo gyabwe bano ennaku gye bagenda okufuna emiranga togirabangako naam wali olabye kubali mu miranga omusajja ali awo amaze mu kasenge emyaka ena byonna bikolerawo ali agalwadde gonna geekuŋŋaanyiza ku ye n'ekyokulya talina n'olaba nga nnaku eyo yonna si nnaku tolabangawo kubali mu nnaku bwe twogera ku nnaku y'abano waliwo hadithi ya Anas ibn Malik entuufu nabbi we yalatulagira ku muntu gwe bagenda okukonyayoku obukonya eyalina essanyu lino lingi ku nsi bamukonyeeko katono nnyo mu muliro bamubuuza wali ofunye ku ssanyu agenda okulayira nti wallahi sikombangako kuki ku ssanyu n'akatono naye nga yalina buli kimu ebyobugagga essanyu naye agenda kulayira nti sifunangako ku ssanyu nze golaba wallahi
so ne yalina ennaku eya buli kika mu nsi muno naye nga wamujjana banamukonyo katono nnyo bamubuuza wali ofunyeko ku nnaku yonna agenda kulayira nedda nze sirabangako na ku nnaku yonna Allah wallahi ebyo embeera ekwerabiza ennaku ate bwebanga yakumumuliro ekwerabiza essanyu lyonna nga tosobola na kulowooza nti wali osanyuseeko kati ebibinja bigenda kuba bibiri ekinakwasibwa ekibinja ekinakwasibwa ekitabo mu mukono ogwa ddyo n'ekirala mu mukono ogwa kkono Allah bitunyumizaako mu bufunze mu Qur'an mu suratu Al-Haqqa yawma tu'raduna la takhfa minkum khafiya tugenda okutwalibwa eri Allah subhanahu wa ta'ala la takhfa minkum khafiya kiyinza okuba mwenzivunula bbiri teri kufa agenda kubula nti ngeri abantu gye bali bangi yeebuzeebuza aleme kujja oba n'emirimu gye twakola teriyo omulimu gugenda ga nti guno bwe guti gwo gwabulira mu mirimu emirala la buli kimu kyonna kigenda kuleetebwa maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'umu qra'u kitabiya anakwasibwa ekitabo kye tuga ebitabo bigenda kubakwasibwa omuteeko guno n'ogwokubiri anakwasibwa ekitabo kye mu mukono ogwa ddyo agenda kuyita abantu abo bonna mwetodde bane ani asoma mu kitabo kyange kino awo tugambye ebyo mu kubyogera essanyu eriri awo tolirabangako lyagenda okuba nalyo tusaba Allah nafe atuteekemu abo naye essanyu lyakukolerera nga tukyali wano obulamu buno bwe tulimu kkiriza embeera yonna ogiyitemu naye nga totadde tawhidi tewaliwo nsonga gy'oyinza kuwa kuta tawhidi bulwadde bw'oyinza okuwa bwavu kikyoyinza okuwa tekiriyo wallahi kugamba nti osobola okusuula ki okujja nga tomanyi kubala tukkirize embeera yonna oba bizinesi egaanye yeneiba omulaba akola togezesebwa nogaaka nteekemukko kano kasike bakasitoma tokikolanga kkiriza waakiri bizinesi egaane emyaka gino emitono gye tuli mu bulamu bw'ensi tukkirize tuyite mu bulumi obwo wallahi tufune essanyu lino abantu bano abakolerera ebyensi bwe baba babala essanyu beerekereza kyetukimanyi bannaduniya abakolerera edduniya beerekereza ku bino ebyensi tubalaba kati okutwala abaana ku masomero abanoonya standard yani omwana babufulumya ennaku zino mubalaba 11 ku makya bino bibaasi byayiseemu dda babukuŋŋaanya obumu babutwala bwebase babutwala ku boodo okwo nga omwana wange ono njagala abeere dokita omwana wange ono inginiya mulaba mu inginiya ne bakatwala bambi bonna obulaba n'obusaasira obu ne babugira ku boodo okwo mu mpewo ebimotoka oluusi biyitamu ku makya nga buli omu bonna bagenda obutuusa ku ssomero bayiwayo nga abayiwayo n'omusenyu babugira n'abasomesa bwe bayiwayo naye ne bakkiriza embeera eyo nga baagala omwana future njagala omwana wange inginiya oyo obulala obuyitako nga buvuddevuddeyo kate butambula mu kkubo nga bulina ebisawo ekisawo kimusinga n'obuzito butadde omuntu omwana wa P7 konna kasitula ekisawo kinene kagenda kagwa kakolerera ki future wallahi nga kayinza n'obutagituuka mu future eyo gye bagamba oba oliawo mu senior 3 ne bagamba nti omwana bamukubidde omwana abadde wa senior 3 musajja abadde avugisa kibamaawo omwana akakubye akaana bakaddusiza mu ddwaliro wali nekafudde future nga tekagikoze eki wallahi fate future gye twogerako ya akhira ya mazima abo abaana olaba beerekereza ne basuwa ebigere babiteeka mu mazzi mu baafu mwana asoma njagala bwekiti njagala kuba kino piloti ne basuwa ebigere nga babitadde mu mabaafu kakati ffe abakolera future eri ey'amazima lwaki tunafuwa lwaki tetukkiriza waakiri ne weerumya n'oyita mu bulamu obwo naye nga omanye nti nkolera future eri yo y'amazima teriiko mbweremye ng'eno ey'omwana bagama mu senior 12 motoka yamukubye wahakaza yo eno future gye tugendamu ku akhira yo y'amazima
teriko nti eryatagenda tuukayo ffenna gye tulaga tukkirize twerumye wakiri omwana abuze tukkirize obeere mu bulamu obw'obutazaala wallahi ofune essanyu eri ku akhira netogezesebwa n'ogenda eri bassenga abo abashiriku mubawulira abo abeera nga beyita bajja tibateekako n'obukaaya abo bashiriku si basiraamu abaga nti bagaba enzaalo ozaala baana bawala bokka jangu senga ali mu myaka 4 atabula eddagala jangu akuteremu ne ku balenzi abo wallahi si basiraamu wadde mbalaba n'obukaaya ku mativi era batoola ne zisalaamu awo kasita omuntu yeeteeka mu ekyo Allah kye yeesigaliza aba takyali mu busiraamu. Omuntu okugaba ekintu alina okuba nga kyagaba kirinako obusobozi tetukkirizibwa genda eri kitonde kukisaba ebyo Allah bye yeesigaliza. Ensonga zino 3 nkulu nga nyimiriddewo sinnagenda mu maaso ne ayati njagala nnyo okuba nti zitegeereka. Tukkirizibwa okusaba omuntu bwe biba bino 3 nga weebiri bwe kuvaako kimu n'omusaba oba mushiriku. Tubiwulirize 3 bino. Dirwa okkirizibwa okusaba ekitonde nga bino 3 weebiri bwe kuvaako kimu oba mukafiiri oba mushiriku. Ekisooka gw'osaba alina okuba nga hayyun mulamu kijjeemu abaafa. Senga ogenda kabuli ya nabbi e Madina n'okulukusizaawo amaziga n'okomawo eno ne bakwandiza nga bakwambaza ebimuli ku kisaawe babambaza muki babambaza ki mushiriku awedde emirimu eyagenda e Madina baba bambaza mushiriku awedde emirimu agenze Madina nadda kabuli ya nabbi. Abamu bagenda n'obupapula nno bawandiseeko ebizuka abasirikale babeerawo nga balwana nabo itawo haji kati yalwana akapapula nakakasukayo ng'aweereza nabbi ebizibu bye. Abo bwe batyo bakoma wano nga bamuwaniriza mu bitiibwa haji ne bamusaba kuzaamu naye ng'ekituufu baaniriza omusajja omushiriku. Tolina kusaba mufu oba nabbi oba yali mulongoofu atya wallahu almustaan tokola ki tokkirizibwa. Allah tusaasire. Bangamba enkoowa waaliwo abaali batandise okunoonyereza ennyo ku ntaana ya mukadde waffe Sheikh Abdul Karim. Baali ndooza waliwo abatandise okugenda nga bagamba yabamuziika waki naye ng'ebimu ku bigendererwa byebyo subhanallah nasalullah salama. Akookubiri gw'osaba oyo alina okubeera nga haadhir. Ekisooka tugambye nga hayi mulamu kijjeemu yafa. Haadhir nga waali kijjeemu abataliwo. Mathalan tuli wano e Buddo n'ofuna ekizibu oba ogenda gwa mu kinnya kyova oyita jjajjange oli ali ettaka jjunge nga mulamu naye ng'ali eri ttaka jjunge ng'omanya alina amaanyi ag'enjawulo agasobola okukusika n'otagwa mu kinnya oba toli musiraamu. Naye bw'aba waali awo ng'ogwayo n'omuyita Seekajjuma najja n'akusikako tekirina buki waali awo mulamu waali akusikekoko naye k'oyita oli ali ettaka jjunge ebukoma nsimbi toba na mugabo gonna mu ddiini ya busiraamu wadde mulamu naye wano we tuli takola ki taliiwo oba ovudde mu busiraamu. Tegereka bulungi ensonga ezo mmeka 2. Esooka alina okuba nga muki mulamu kijjeemu abaafa. Haadhir nga waali kijjeemu abataliiwo akwati amanyi bayingizaamu ekyessimu tekirina buzibu. Mathalan oyinza okuba wooli embeera olina gy'otuuse mwetaaganga omutwalo oveewo n'omukubira Sheikh nsindikirayo omutwalo oyo abeera ng'aliwo ye kuba tuwuliziganya naye oyo tekirina buzibu. Naye ono yes tamukubidde essimu omutaasa okugwa wabula amuyita olw'amaanyi g'amanyi agaliwo wakati awo. Jjajjaawe ali eri ettaka jjunge alina amaanyi ag'enjawulo era amuyita. Ekyo kiteekamu n'abo abayita nabbi bafuna ebizibu. Abakyaguddemu kyono n'ayita nabbi balina n'obuyimba bwe bayimbaawo bwagwa mu kizibu gwagamba koola nabbi wo bijja byonna terera. Ya akrama alkhalqi maali man aluthu bihi siwaaka inda hululi alhadithi alamimi fa inna min judika dunya wa dharrataha wa min ulumika ilmi allawhi walqalami. Agawa ofuna ekizibu gwe yimba olwo basuuta nabbi ebyo boogera ku nabbi
sobola bigaziya mu kaseera kane bw'ojjawo nabbi n'oteekawo Allah eyo tawhidi babeeramu ssebo mawuledi egyo emiryango gyabwe mu buruda eyo buruda abamu ssebo bagiyita na burua oyo shiriki oyo bagamba bwe bisoma n'okwata empapula ezo n'ozinyeekako ne mazzi owonerawo shiriki oyo gwe bagamba bamuyita burua oba Allah yateeka ddi mu shiriki ate nga muli eddagala bo mu kifo kya buruda bakiyita burua kuwonya ddagala bagaye bw'obisoma ebyo mu bufuzi bembadde ensoma bagamba owange gwasinga ebitonde byonna akrama bwe maafunye ekizibu nzirukira waani etaliwo nina kuddukira gy'oli buli kizibu kyonna mu nsi eno nina kireeta gy'oli mu bimu ku byogaba ye duniya eno yonna n'ebigirimu byonna bibyo fa inna min judika dunya wa dharrataha ne bamugamba emu ku ilmu yo si ilmu yo yokka wabula emu ku ilmu yo ya ilmu ya lawhu yawandika ku lawh al mahfuz ne kalamu eribe yawandika kalamu yo Allah ji yagambe wandike emu ku ilmu yo kube ebyo biri ku lawh al mahfuz olaba ne bawanika bwanisi mukono bwe kuti ebyo nabya wandikiwa kati bagambe yo na ilmu ya nabbi yemu ku ilmu ye wa illa ilmu ye bagamba ngazi ebyo bw'ojjawo nabbi n'oteekawo Allah yoyo tawhidi yennyini kati bagamba ebyo bw'obinyika mazzi n'onywa eryo ddagala burua mu kifo kya buruda ne bagamba eyo na burua batambula nno nabwo nga beeyagala subhanallah Allah tusaasire ezo embeera ezifaanako bwe zityo kati abo bo batuuka mu bizibu ne bakoowolaani nabbi ne bayimba obuyimba obwo ng'era balaba atabikola gwe toyagalaani nabbi ng'ate ekituufu kano mukawulire barakallahu fikum ekituufu abo wallahi tebaagala nabbi wallahi abo tebaagala nabbi era ne kino tukifune bwe bakutuma ng'abataagala nabbi tuwulya bulungi bwe bakutuma ng'abataagala nabbi sallallahu alayhi wasallama n'obasanga abasajja abo mu majubba awo nga bwe bamusuuta eno ebenye enyambo bayiwa oleetanga abo nti baba n'abasajja mu majubba abataagala nabbi wallahi kuba ab'ekituufu tebamwagala baba kubanga bamwagala balikoledde ku tawhidi gwe yasomesa ow'ekitiibwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kati ekituufu nti tebamwagala era bwe bakutumanga abataagala nabbi togendanga wala nnyo na kunoonya kanoonya abamuvuma abo bennyini abo ababeera awo mu mikolo egyo b'oleeta tiba bano tebamwagala daawa ye tebajagala kuba daawa yali ya tawhidi bo bagigaana ne badda mu mbeera ezo mu mataali gaabwe mu mbeera ezifaanako bwe zityo nasalullah salama ithan tugambye obukwakulizo buno mumeka bubiri obulina okubawo bwe twakalaba ebulayo kamu si bwe kiri nam akookusatu gw'osaba alina okuba nga ky'omusaba qadirun alayhi akirinako obuki obusobozi singa abatakirinako obusobozi tokkirizibwa kimusaba mathalan okugaba oluzaalo Allah yakyesigaliza yekka yagaba omwana ayina baawa n'amuwa omulenzi abala muwala abala n'amuwa abalenzi n'abawala lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir ezo ngabanyazi yatulaga ayina gwawo abawala ayina gwawo abalenzi ayina gwawo abawala n'abaki n'abalenzi n'amumikisingiramu eriyo gwafuulanga mugumba kati kogenda n'osaba ekitonde nga okisaba luzaalo oba ovudde mu busiraamu olina kusaba ani Allah mathalan n'ogenda eri ekitonde n'okisaba emikisa Allah emikisa yekka yagikola ki yagigaba ebintu ng'ebyo Allah be yawulidde nti yekka yabikola bw'obisaba ekitonde oba ovudde mu busiraamu swatu shura ng'eggwako tutegedde bulungi njagalayo omuntu ne waba si mwalimu sheekh omuwa akatabo akokubiri obuntu obwo obulombolombo obusatu abutuddiremu sheekh toli muwalimu nam tulionda aliwa Sheikh Juma mutulondere
لا أليو ono wa t-shirt naam faddal alaikum salam rahmatullah ayina okubanga mulamu ayina okubanga waali kyetumusaba kiinako obusobozi barakallahu fiikum jazakallahu khairi kyekyo jazakallahu khair fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu haumu qara'u kitabiya olungesanyu limutta kuno ku nsi yaliko n'atereza tawhid n'afa ku ddiini ye inni dhanantu ay ayqantu wano dhanantu bimaana ayqantu ono ye yabikakasanga talinaamu kubuusabuusa kuba singa muno mu nsi obaamu n'okubuusabuusa ku la ilaha illallah ebanfu kobaamu akagambo wayinza okubanga obusiraamu bwe butuufu tomanya abo batera mulimu ababala bwe batyo oluusi awaayoka eri mu kyaki neno muziki n'ateeka nago wayi tokola ki tomanya kati alinamu ako oyo si musiraamu akamu ku bukwakkulizo bwa la ilaha illallah naam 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 nga taliiwo abashirikira nga taliiwa afunye ekizibu n'ayita taata waliwo kati ababikozesa mu mbeera ekulinga kulayira tumuga tekukkirizibwa okwo afunye ekizibu n'agamba maama nnyabo mu mbeera eyo omuntu waba yeewuunya omukkiriza okwewuunya okutuufu kugamba subhanallah eyo sunna omuntu ayewuunya qul subhana rabbi mu suratul isra oba ne mu hadithi abu huraira subhanallah inna almu'mina la yanjusu oba inna almuslima amakuba amalala yomukkiriza tetwewuunya bwetyo oh my god maama nnyabo eyo si yenneewuunya omukkiriza gyalina okwewuunya bwe ekintu kyonna kyewewuunyiza okwekanga subhanallah oba ogamba allahu akbar nga nabbi bweyogera mu hadithi ya abu waqidi allaythi ku basahaba abaali bamugamba bambi abaali bakayingira obusiraamu ij'al lana dhata anwatin kama lahum dhatu anwatin kati idhan la ilaha illa allah kuba entuufu olina okubanga muli tolinaamu gama tugezesa waayo obusiraamu muno tomanya buyinza okuba owaayo abasajja bano engeri gye balambikamu ebigambo byabwe biyinza okubanga bituufu tomanya bwe kabaamu ako toli musiraamu okutuusa nga muli tolinaamu kagira konna oli mutebenge muti eddiini y'obusiraamu yokka yeki yentuufu era alhafidhu alhakami rahimahullah mumanyi mulungi bamanyi ba umma yakuŋŋaanya mu bufunze obukwakulizo buno omusanvu bw'olina okuba nabwo la ilaha illallah okuba entuufu n'agamba rahimahullah wa bishurutin sab'atin qad quyidat wa fi nususi alwahyi haqqan waradat fa innahu lam yantafi'u qailuha binnutqi illa haythu yastakmiluha yagamba obukwakulizo omusanvu bukomeka ekigambo kino bulina okubaawo tubujjawo wa fi nususi alwahyi haqqan waradat obusanga mu qur'ani ne mu sunna bukubyeko obujulizi bwabwo fa innahu lam yantafi'u qailuha binnutqi omuntu akyogera tekimugasa illa haythu yastakmiluha okutuusa nga buno bwonna obulina mu bulamu bwo natugamba alilmu walyaqinu walqabulu walinqiyadu fadri ma aqulu wasidqu walikhlasu walyaqini la alilmu walyaqinu walqabulu alilmu walyaqinu walqabulu walinqiyadu fadri ma aqulu wasidqu walmahabba tukeko misamu aina keyogera okwomukaaga alilmu akasooka ye ilmu walyaqinu okubanga muli tolina mukola ki kubuusaboosa walqabulu n'okubikkiriza wasidqu n'okakasa nti mazima geyajja nago nabbi sallallahu alayhi wasallama walinqiyadu n'owanika n'ostasilama kukkiriza nti byonna byeyogera gemaki ge mazima walmahabba n'okubanga obyagala eddiini ogyagala waffaqaka llahu lima ahabba nga bwolaba bannabyabuwanga bwe bwagala obuwanga bwabwe naawe etteeka okwagala la ilaha illa llah
kuba bannabyabuwangwa baagala ekiyitibwa obuwangwa babwenyumirizaamu asobola okukola kyonna okukuuma obuwangwa naawe olina okuba n'okwagala okwo eri eddiini yo eri allahu subhanahu wataala. Allah yabatulagako ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا يحبونهم كحب الله. Sheikh yabanyumizaako yali agenze luweere eyo okulaba engeri bannababiwanga gye baagalamu obuwangwa bwabwe. Yali agenze luweere eyo kusomesa naye mu khutuba n'akoona ku kabaka. Tetulina bannaye kweyala wansi kiri haramu, tolina bwovunamira kitonde. Batandika mpola mu khutuba ne beesikaawo ayogera atya bw'atyo kabaka waffe mu khutuba. Khutuba teyakyankalana bannabyabuwanga nga batabuse. Sheikh muzikiti Allah yamusaasira sheikh waffe bambi omuzikiti guno engezimba gye baguzimba waliwo amadinisa mu byalo mugamanye agembaawo liisa lyali yambawo bulungi ng'ate liggule liyingize ku mpewo. Sheikh awo we yabuukira nagweri omuziki batabuse baali bamujja ku kituutu oyogere kabaka abaganda basiraamu si basiraamu abo omuganda omusiraamu yakulembeza obusiraamu ku Buganda la asulan si basiraamu kuba tetulinayo kye bayita muganda nga muki bw'oba uga nti afwani gamba nti mu muganda bonnabyabuwanga naye n'obusiraamu abulina tetubigatta bibiri. Bw'aba asaze okuba mu Buganda mu buwangwa obusiraamu alina kubukola ki tebisobola tambula bwakkiriza mu buwangwa buli ate atambuze n'obusiraamu. Sheikh bw'abuuka neerabya si bitabo yali engatto bambi jjukira agendedde mu bigere atuuka gy'atuukako walako walinaga naye nzize nti e Kampala yali luweere eyo zize nti e Kampala mu bigere ali mu kanzu ye bambi naga kanzire nkime engatto nadduka kati mu kujja emisinde abasajja no baga kakomyewo no mutabulika bakati azze kola ki obazze tukola ki nabo ne badduka bago bakati azze na kisi bachi nabo ne badduka. Sheikh najja alhamdulillah namusasi anafuna engatto ze kutuba yote bagisala nadda bwatyo mu kibuga nga bannabyabuwangwa batabuse ogero otya ku buwangwa bwabwe bwe batyo babeera nasallallahu salama. Abo bakwejjusa abantu batya bataagala tawhid batamufaako naye ono ajja kufulira essanyu anakwasibwa ekitabo kye mukono guno ogwa ddyo inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi ishatin radiya fi jannatin aliya qutufuha daniya. Ali mujjaneyo mu byengera ebyokulya byonna ebibala byonna biri awo kumpi bw'aba yeesigamye anogako bw'aba atudde anogako obulamu bwonna nga gwe lyomanya essanyu lyonna nga lye balimu mbeera efaanako betukulu washarabu hanian bima aslaftum fi l ayami al khaliya. Allah abawa essanyu eryo olwo balina bye beerekereza. Bannaabwe baabeeranga ku nsi nga bawangaalira wamu n'edduuka likola alina bye yaleeta naye amugamba lwaki toleeta kino budala bakasitoma ojja bafuna agezaako wano budala n'agaana kati agenda kuba essanyu eryo alifuna bino byerekereza n'anywerera ku busiraamu bwe. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqul ya laitani lam uta kitabiya. Agenda kuba mu miranga alajana senga kale siweerebbwa kitabo kino walam adiri ma hisabiya n'ebyokubalibwa bino senga kale sibifunye senga tebibaddeewo. Ya laitaha kanat alqadhiya nga zinsanze senga kale biri ebyokufa bwe byaggwera qudhiya al-amru nti ne biggwerawo nti we twafa ne bikokale senga ebyo gye byakoma naye nga kikyasoboka bwe kityo la balina okumwokya alina okwokyebwa alina okugenda mu muliro. Ogwo omuliro gwe twogerako gutali gwa bulijjo ebyokulya byayo muliro ebyokulya muliro n'ebyokunywa ebyo Allah byatugamba la yusminu wala yughni min ju'i. N'ebyambalo eyo aya wallahi ntiisa nnyo eya suratul hajj qutti'at lahum thiyabun min naari
mutuufu weebuuza eziriba zityeza engoye nga gwe bolaba olugoye lwa kotoni naye nga luli olugoye gye lwateekako luli made in jahannam goba nga wolayo bateeka made in China, Japan, kotonone aven nga do luli made in jahannam luliba lutyolo kalwe lugoye lwayambala qutti'at lahum thiyabun min nar. Allah tusaasire twesaasire naffe nga tukyali wano ku nsi. Wallahi ekituufu tetwagala ffenna kulumizibwa eryokuffe ng'oli ayagala obulamu bwakanyigo nga bwayagala nam gyali kuffe nga yayagala bulamu bwakanyigo tayagala ssanyu nam bwe tuba bamazima nga kituufu twagala ssanyu liri mu kwawula Allah subhanahu wa ta'ala emiranga gyabo abataawula Allah mu butuufu bwa kumwawula. هلك عني ما أغنى عني مالي هلك عني سلطاني خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. ebyo namakulu mangi agali awo mu kugaziya ne budde bwaffe butono. Lwaki ebyo byonna bigenda kubaawo? innahu kana la yu'minu billahi al-azim. awo tubadde twagala yalina essabo y'ensonga lwaki agenda kubeera mu miranga egyo. Yalina kayirizi nga takata, yalina kyeyalemerako ng'alaba gyayitawo hakatha. Mulimu abantu abeera n'emitima egyo emigumu egitatya wallahi, agiringa gyabiyinja tegitya ne bw'omusomera otya. olwo gwe naliko naye sheekhe nga mugumu tumala okusomesa ku aqida yalina obutumuno bwe yeesibye munne nga amumanyi kyava mugamba ensonga ezo nampita ne twogeramu naye nga sheekhe byonna mbiwulidde naye ne bw'osoma kulaani yonna ogimalako kano sisobola kajjako nze tomanyi bwe nali nasalanga ekkubo nga emmotoka njeeka kati sheekhe ne bw'osoma kulaani yonna ogimalako kano sisobola kukola ki. Mulimu abalina emitima egyo ne wallahi mibi kijja kubatuusa wabi. Tusaba Allah atuwe emitima emigonvu egimanyi tawhidi egifaayo kumwawula mu butuufu bw'okumwawula. Ensonga egenda obbabonera essabano emiranga egyo gyonna giva wano. innahu kana la yu'minu billahi al-azim. wa illa wano ku nsi baali babirina sente zaali weeziri. Allah zino zatugamba ma aghna anni maliya bazirina. Bano basebaana bowulira balina ebyapa omwo bagasima bisukka ne mu kinaana mu kibuga naye byonna tebigenda bagasa wallahi. ono yakafa emabega kawo governor of the Bank of Uganda yani oyo yabadde asayiningako yafudde ne sayini ze zikyaliko naye oza bimugasa. Subhanallah. nkuza mu muliro ensonga eri wano innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Wallahi essanyu liri awo kukkiriza Allah liri essanyu lyetugenda okusinkana maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. olwo ne ayati endala mu suratul inshiqaq tetujja zigendako naye mu bufunze ab'ebitiibwa kino kye mbamaliza nakyo okubala okutuufu kukuuma tawhidi. Wallahi oba mubazi tube ababazi mu bulamu buno obwensi. Bino ebyeddunia abantu babala ne batetenkanya ne okubala kwaffe okutuufu kufiira ku ki? Obusiraamu, kufiira ku tawhidi. Wallahi oba mubazi mulungi tebalina kye bayinza kuwa n'owaayo tawhidi. Tewali kye bayinza kuwa n'owaayo tawhidi. Okwawula Allah mu butuufu bw'okumwawula obusiraamu bwo mu bufunze okuwaayo obusiraamu bwo bakuweemu ekira tekiriyo wallahi. Newe bateekawo emmotoka zino ezakafuluma bakwasa ebisumuluzo oweeyo obuki obusiraamu bwo wallahi batomanyi kubala era abategeera bo bakusekerera. Kiringa omusajja alina emmotoka eyakafuluma n'asanga omusajja omulala ng'akutteeka sweet pepsi mumanyi buno bubeeramu obusatu ako obukundi akabeeramu busatu natukyuseebu naawe mpemu emmotoka. Abantu bwe basanga bakyusizaamu ono bamuyita kibambi musajja wattu wa sweet pepsi n'oli ow'emmotoka bayinza ogabambi bakisajja kyattu kyagwa eddalo
waliwo bakiroga kakati kyekyo ne bakuwa kalina emyaliriro 100 n'owaayo obusiraamu wallahi oba kiroge tolina bwowaayo obusiraamu ne bakuwa emyaliriro emeka kati babakuwadde ki wallahi kujja nga tomanyi kubala kati eriyo bali ne bakuwa ensi yonna ng'ekigambo kya Qatada ibn Diama as-Sadusi omu ku batabi yebwe era ayogera ku aya wala tashtaru bi ayati llahi thamanan qalila yagamba ad-dunya bi adhafiriha ye dunia eno yonna n'ebigirimu tebagezanga ne bagikuwa nti oweeyo obusiraamu tukikola nga oba tomanyi kubala omuwendo gwe bakuwadde mutono kati beewuunyisa wallahi abasobola okuwaayo obusiraamu n'aba mulimu gw'embega obusiraamu bwe yabuvaako naye nga baamuwa ekidduka kinene oba ne baamuwa ekizimbe mu Kampala wallahi nga tamanyi kubala alina okwejjusa ng'abakafiri banne bali ejjusa rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin ayiri mu suratul hijri ng'etandika ayiri mu suratul hijri etandika barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.